omukazi oba omukyala nantongo atwalibwa ku bbanja. Tata kiriza bazalibwe, naye ntambi bamubuuza omutwalo, ntambi abagamba omutwalo gwa bbanja. Kino nno kikuwa kya kuyiga ki? Ebiseera ebisinga waliwo ekitu kye tuyita bannyambeko. We baba bakuyambako, baba tebakujinya. Kati ntambi ye banne we bavaayo okumuyambako, yayagala ate kubafuula lusuku. Lwaki? Nkugambye tuli ku kitengejja. Ntambi akatutemye intino, yayagala omuwala babere nga bamuwola muwole. Mwannyinange onoowulira otya amazima ddala nga bakuwozeeyo mu bufumbo? Omusajja gwa mpuliriza, ddala w'obeera ggwe, ddala kiba kya mpisa okubanga weewola, kuba taata nga bw'atugambye nti biri ebirala binajja oluvannyuma, naye omutwalo kikulu ate nga wagutegeera. Kituwa kya kuyigga ki bavubuka bannange? Don't rush into something when you're not ready. Do not rush into something which is going to humiliate you. Kati kino ntambi kyaliko, yeye nyini ali kuswala. Abantu bazze nabo, bote bali kuswala. Na ye ntambi, yali okuswala mpozzi. No kuswaza mukazi watu nantongo. Abavubuka abasinga, balirira nnyo omuwala ono, oba omukyala ono, gwe weewaddeyo. Bavubuka bannange, tulekerawo okwekaniikirira ng'obusawo obukamula kwete. Tutya kwe kwekaniikirira ne weepika ku kintu ky'otasobola oba ekintu ky'otali, kye tulaba ntambi ky'alyokkola. Ntambi yeekaniikirira ku bintu by'atasobola era gy'emiranga gy'agenda okuba ng'alekera mwana muwala nantongo. Olw'ensonga ntambi akombye kw'erima agamba omuwala bamumuwole buwozi. Owange nkubuuza, bw'aba muganda wo obanga mwana wo, omuwolayo oba omuwaayo buwi ku bwereere? Subscribinga, likinga, commentinga.